Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero nzize nammwe abazadde ng'olina omwana, omwana nga tannatandika kutuula. Njagadde mbeere nga njogerako naawe omuzadde, bino ebigambo bikulu nnyo. Bw'oba olina omwana oyo ali mu kukula, omwana oyo akyali omuto, omwana oyo beera ng'omubuulira ebigambo bino. Kwegamba akule ng'obimubuulira. Ebiseera ebisinga olulimi lwaffe luno lulimi lutonzi. Osobola okwogera ekigambo ne kitambulira ku mwana oyo oba ne kitambulira ku mwana wo. Bw'oba olina omwana akula, omwana oyo w'atandika okutuula bw'ati n'olaba ng'atandise okutuula, beera ng'oyogera naye, beera ng'omubuulira, beera ng'omugamba. Mugambe nti mwana wange otandise okutuula naye otuulanga mu maka go, otuulanga ewaka wo. Beera ng'obibuulira omwana oyo bibeere nga bimutambulirako. Kati bw'atandika ate wano okubeera nga atandise okusimbula, atandise okutambula, era osobola okumugamba nti mwana wange otandise okutambula naye otambuliranga nsonga. Mwana wange otandise okutambula naye otambuliranga nsonga. Kijja kuba kiyamba omwana oyo. Singa onaaba omuteekako ebigambo ebyo kijja kuba kirungi nnyo. Omwana we abeere nga waba asazeewo okutambula atambulire nga nsonga. Waba alinako gy'alaga babeere nga bamuyise kumuwa ku ssente, babeere nga bamuyise kumuwa mulimu, babeere nga bamuyise kumuwa ekyo kye yasabye kye yeetaaga. Beera ng'okimuteekako ng'akyali muto ng'ajja akula. Kye mulina okumanya abazadde, omwana oyo osobola omukuza mu nkuza gwe gy'obeera oyagala. Bw'oba oyagala omwana wo abeere mwana mulungi, era ggwe alina okkimuteekamu. Bw'oba oyagala abeere omwana omuntu mulamu, era ggwe alina okkimuteekamu. N'olwekyo abaana mubakuze nga mubateekako ekyo ekirungi kye balina okukuliramu. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira, kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi, mweraba.